si nsonga ya mwana wange akukwasa shifra njagala funa obwenkanya obwokusomera obwenkanya butya njagala omwana wange agende kusomera asome right now ali kusomera fayi naye njagala agende asome naye ng'aweereddwa taatawe kubanga nange mweredde okuva mu buto njagala taata wange asaganyizeeko taata we yani gwe twongerako taata we ye mubangizi benedict eyeitabindeba raymond bawa muganda waffe beyite simanyi oba muganda mwe ndowooza yeye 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 yes obwenkanya butya bw'oyagala njagala omwana wange afunenga rights z'omwana wanazifuna naagamba nti munnange taata wange leero kumacyankeddeka school fees wange avudde wa daddy nfunyeeko omukwano kuva waki wa taata kyogezako ogamba nti mwami wa rap talabirira baana be oba mwana we talabiridde mwana wange simanyi oba alina abalala naye ebyo tebijja kunkwata ku munnange naye owange tamulabiridde omwana wa myaka emeka omwana wa myaka 13 bukakafu kiba olina nti oyo ye taata w'omwana oba toze wano okwonoona linnya lya muntu sigenda kwonoona linnya lya muntu yenna ngenza okuvaayo okutuuka wano ku midiya si kintu kyangu si kintu kyangu bannange siza kwonoonera reipi nti mwononera obufumbo bwebwalimu nedda sikyagala kubanga gye emyaka gye era agenda kufumbirwa fayi afumbirwe ze siyinako buzibu ne reipi obakana akatambi keyasembyeyo okukola ng'ali mu saluuni ke kankunyiza ate kanyiriza ddala naye nga ebigambo tebigula ki mbulaba We have dated men and they've not taken steps. So if someone comes out in your life and takes a step, honey, love them. Mwagala omutami abamusookako. Hey, I'm a love bindeva. Ba ex bajja kwetuka. Buli omu ajja kunoonya ensonga lwaki yamukyawa. Buli omu atandika okubuzanira bwe omusajja yalina ogwo omukwano. Nga ffe teyegutwagala oba yagubaagala ne muguzanyisa mmwe mumanyi. Nze kati nze muyina ama love him bw'oba oyina omuntu gw'olina waba mukazi mwagale omutami abaamusookako ama preach this you go kill yourselves darling mbulaba n'ebigambo tebigula kiri kimu kyokka kyenjagala bwenkanya eri omwana wange oba bbuba sirina ng'omusajja okyamwetaaga nedda nina owange kakati mpuliddeko ng'ogamba omwana yeshifula bindeeba ye raymond kijja kitya ng'omwana musiraamu ate nga bindeeba munnange akuze nange ate ndi mukyala musiraamu yes wali omuddeyo ko noyogerako ne reipi mu nsonga nga zino nayogera naye ng'omukyala era alinjulira twayogerezaganya nagwali mwezi gwa december ng'emikolo giwedde ndoza nga giwedde egy'okukyala gyali giwedde yes tetwogerezaganya naye tetwakkaanya naye nga mu bulungi nagamba akutadde ne mugamba kati mpa kontakiti z'omwana nagamba tasobola kola ki kukikola naye nga nze munnange nenwadwawadwa nenfuna kontakiti netumukubira nagaana okwata nengenda ku poliisi onempa 27 era omupoliisi namukubira essimu namuvuma negamba omupoliisi naye nagwamu amaanyi nagamba kati nkubuulire weyongereyo kuki wa minisita tulinaye wa famire wa raymond gwe yali akola ze mwali muli mukwano gwamungi baganda bembamanyi lwaki tebasobodde kuvaayo ne bakuyamba esala weya defending bamudifendinga bamubikka oba gwe mubi bannange anti obubi bwange bwenjagala bukoleki bw'aba agamba nti ndi mubi wenjagalire awo oba omwana bamukusaba n'omulemera sisuubira nti waliwo asinga okukuza omwana okusinga maama we sisuubira ekyo tekiriiyo kasitakinkola yali amutaddekoko ku mukono ng'akyali muto oba yamukulekera ati yalekerawo ddi okukuba obuyambi bw'omwana bindeeba yalekerawo okumpa obuyambi bw'omwana ng'ali ndoza nga emyaka esatu kwena esatu yes mwayawukana bbanga ki omwami bindeeba tumaze ebbanga nga tetuli ffenna mwaliko abafumbo lwaki nvaayo kati nga maze okufuna reipi munnanga ate ky abantu bakirabye ennyo mbu lwakubanga nti reipi lwaki nvuddeyo naye si yensonga eyo era nga bwonoogamba nti kati ettooke lyengedde
nange saawe na wasobodde kumufuna ebbanga lyonna simufune ne bwe nkubira muganda we simu ne mugamba nti munange njagala kwogerako n'omwami we tamuwa ekiwulira mwasinkana mutyane mwami Bindeeba twasinkana byali bya kusomero mwasoma mwenna nasoma nze nali nsomera ku tebe parents nga ye ateye tutegeeza gwe mukyala mukulu aasibaga omukyala omuntu yenna ab'omukyala abamuwase